Oli kuyugana lifestyle amanya nze segaba mulishiri mbaniriza mu program byansi jebyagweera kale katomaleyo mama omugwenyufu kosano omutabani agamba omutabani yafanana nnyo bawe gweyagala nnyo n'omutima gwe gonna wanono no yasobola okubanga akola byakola birutategeera okusobola okulaba nga awunza omutabani oyo asobola okubanga amukozesa byayagala kati simanyi oba mama yatya nti omutabani bw'anadda mu sensezza jjamugobe ewaka amugambe genda mama wano njagala wasizaawo simanyi naye ye bw'atyo yasobola okubanga akikola n'akikwasaganya ne mutabani we 0 7 9 8 5 2 eye namba egenda kubanga gwe na wenna atawanyizibwa obulwadde wa ulcers naawe ali eyo nga mutuufu omubiri gukumazeeko emirembe oli munene olubuto lunene buliwo okutama lugwa ne ku bisambi luyiika emikono minene osobola oyitako eyo enamba naawe ojja bofuna obujjanjabi nammwe abasajja mwenna abali eyo nga mutuufu oli nsindikanjake ng'amaanyi matono mbabuulira ebintu bye mulya ebintu bye munywa n'ebintu bye mukola nga temulina bakyala mwattu bibaleetera obuzibu era obubaviirako okubeera n'amaanyi amatono so mutereze yingini zammwe nga muyita ku nnamba eyo gye nkusomedde manya nti eddagala lino eno w'olikozesa togenda likozesa leero ate n'enkya ng'olina neruli nedda bwe litereeza system ligitereeza n'ebeera katebule lubeerera kale n'akalala kalinga kalowoozo abantu mukimanye nti mubeera n'obulwadde oba ulcers naye symptoms ogenda okutegeera nti no mutuufu ulcers zikuluma nga zaakuluma dda munda lwakuba gw'obeeramu nga tukimanyi ebbanga eriwerako so olunaku lw'otegeera nti olina obulwadde bwa ulcers kyalibadde kyamakulu nnyo n'obwanguyira okubujjanjaba kubanga buli w'olwawo bugenda fuuka more expensive obeerawo ng'owuli oyagala kusala lubuto naye ne weerabira nti ulcers ziri eri zezaakupika gaasi oba zezaapika olubuto lwo gaasi oyo n'apika olubuto lwo ne lugenda okubanga mwattu luzimbira ddala mumanye nti gaasi oyo era asobola n'okwokya emisuwajo egitwala omusayi ku bwongo n'obeerawo nga mubutuufu omutwe gukuluma ng'ogamba ulcers zinnumye omutwe yes kibeera kiva ku ekyo n'obeerawo ng'owulira heartburn wano wansinsi w'ekifuba ng'owulirawo omuliro ogw'amaanyi so nammwe abantu nga buli w'obeerawo oyinza omala ennaku 3-4 nga tugenze mmanju constipation ebyo byonna bisobola okuleetebwa obulwadde bwa ulcers so mukimanye nti eddagala erya abo segawa lyagenda okuwa lisobola okuwonyeza ddala obulwadde oba ulcers era waneeno mu ndwadde zonna ze nkumenyedde gwayagala okugaziya ku maanyi go ag'obutonde naawe ayagala okujjanjabwa omugejjo kusana ayagala okujjanjabwa obulwadde oba ulcers manya kino eno nti weetaaga okukola kye twandiyise detoxification yes okunaazaamu obutwa mu musaayi ne mubiri gwo kubanga ebyo ebintu bye bisinga okuleetera abantu endwadde ez'enjawulo eryo eddagala ne mugenda mu maaso n'okubanga mumira mwattu erimu lireka obutwa mu mubiri gyammwe ne mubeerayo ne mutambula naye nga mwattu otambula naye nga olina obukyafu mu musaayi nga weetaaga okkirinzinga omusaayi gwo so mujjumbire eddagala eryo erijja okukirinzinga omusaayi erijja okuditokisinga omubiri osobole okubeera ng'oli kaberette nammwe mwekubirize nnyo olye ku kyukamba bw'oba tolina ulcers nkulu entangawuzi eyo niimu n'ebirala so ako nga badde nga kalowoozo katulekere puloguraamu yaffe y'olunaku olwaleero nze segaba mulishiri tuvireko ddala ma ndaba oba siraba ate ono
Mamodi tusawa nokunswaza. Mamodi tusawa nokunswaza. Kati nkoze echi. Mama abantu bonna agenda kutegeera buli kimu omusajja alina mu kurikoodinga ng'alaba ebyo baneze nali nabyerekereza. Kakati nnowulira uno byayogera. Kasoke tukawa. Kasoke nkubulire kijja kubaawo ate kijja tukirira ate kyatukirira. Tula nkunyonyole. Mama. Kati nno kasoke nkunyonyole. Era njagala okuva n'olwaleero kitegeere. Ekiri ku nsonda y'omutima gwange. Kati nyabo owoza mama. Olinganga akabuza akalume. Nyabo kankubudde. Watambudde ne nkugamba. Kati oli wano, okaba obuziga gwe mmese. Mama oja kutusa wano okunswaza. Baina ne kino ekitunula. Jori gwe. Wana tombanyira ne kitaawo. Kali msajja mukuru kwekalira okumanya kitufu ne kisa. Wewe kati obudde bwe na. Nze tombanyira. Mama. Obudde bwe nagambye okoma ubwo komedde. Mama muri tuza. Ronna lujja luso. Tusoka kwekaza mama ate kuruno saagala. Tusoka kwekaza. Ah, nkubali. Kwata kuba ku side yenu. Anti oli munyivu nyo. Ari ngo garuliro bi. Nange okola binsi. Ari ngo garuliro oluyi. Ari ngo garuliro oluyi. Katambuze. Mu butufu ono mukwano gwa Abudu. Agenda twala ate ebintu bino byabadde recording nga wano. Yaze kumanya. Nakutegeera. Yagambye yaze kumanya bifa. Yaze kumanya bifa makaga fe n'okutegeera kati abitegedde. Oba alikodinze. Gende wabudu. Buswaza buswaza. Obenda kolye wabudu wali wakunonyeyo. Labanno. Gwobo walonda kali akasajja akalina nswiriri. Muntu mukuru chimala. Weno fa. Kosa akola bintu. Ah ah. Na wahungira dalafa ni ya dalafa tola wahungira. Katika nkuka. Ah asili ya kumanyira le na wefuge. Gwe mubasajja bonna. Omusajja gwo walonda kali akalina obuswiriri bwembuzi. Eringa mbuze nnume. Sodomisa mumasa. Kisingako. Kubanga ate ye fe byetukwate biswaza gwanga. Na ye muntu we mulamu. Nange endeka no wange. Atato muyita atya? Tonkwata ko obedo. Tonkwata ko obuko. Tonkwata ko la obeda muli eri mwenjera. Mama. Eka kwekaza. Kati no. Choka na abatali be waka batandiso tegeere. Kati njagala nkunnyonyolo kuva nonna kulwaliro. Nze we nali nkyali mwana muto. Nga ndi myaka jo. Owulira? Nayagala tata w'omwana. Tata w'omwana ono yanfunisa obuto nga nkyasoma. Ne bamusiba olw'ensonga nti nali nsoma. Yamfunyisa olubuto nga n'emyaka egifumbirwa sinaba gituuka owulira ne bagenda ne bamusiba tokaaba nkunnyonnyola njagala anti bye mwabadde mwagala okumanya ne munno wono mbega kambi kunnyonnyonera eddala kati tata wono ne bagenda ne bamusiba bwe bamusiba ne ngenda ewa Richard nga wakabango byewo ne ngenda n'omwana ono bwe natuuka ewa Richard ne mbeerawo ne nabeerangawo nga omutima era mpulira guli ku tata w'omwana ono kati tata w'omwana ono ne bamuta mukomera. Nafumba nge wa Richard naye nga ngenda kwe watata w'omwana wangu. Kakati nkunnyonnyola. Nkunnyonnyola. Kati bwe nagenda nge watata w'omwana ono ne nfuna olubuto lwo. Nga yakava mukomera n'anfunyisa olubuto lwo. Naye nga ndi wa Richard n'anfunyisa olubuto. Gwe kati bwe walabanga nti nno ndi ewa Richard ntudde. Ne bakunyumiza nti nakuzalira yo noloza Richard ye tatawo. Nedda bambi bwe yakomawo mukomera tatawo. Ne tusisinkana. Namfunyisa olubuto ate nga neno nkyali ye wa Richard. Nga ne wa tatawo ngendayo. Olw'ensonga embeera yali mbi nnyo naye nga te tatawo. Tata wono. Ampumuza omwoyo. Yampumuza omwoyo. Kati nkunnyonnyola okuva n'olunaku lwa leero. Nti tata wono bwe yakomawo mukomera n'enfuna olubuto olwo. Ekitegeeza maama kamuze ono aba mwannyina ze. Ye. Ate kati tukagamba omusajja kamuleete wano kake kinaze jjindu kati mutwale gy'omanyi. Maama. Masoko gye. Nzize munnange. Mwana wange. Kakati maama. Zaba dateesa. Naye maama tokitwala obubi. Sitwala kitwala bintu bigenda nakuteesa. Kakati ekiriwo. Naye maama olaba nti nkuliridde. Emyaka gye ngenzeeko kati okimanyi nti ntambuza mwaka gwa 3 mugumu. Era bwejeje emyaka gyo gyegyo. Kati wegiba gyegyo maama. Kati bannange banakiwulira batya. Ate ekyaki?
Echa fefendi mama kati mama abana abana tunaba mbana azala nti anafuna nti zadde. Nena awe mutabani amazima gino. Nze tondaba wano nti onyoma. Nzo nyoma. We sigulira kubali abato. Nina tenze nyiza nikuzalira abalungu. Mama, mama nawe yagala nnyo kusaga. Naye olaba. Choka masicha sola basindi kana bazara ni mwana wa. Laba ni wasesemu nga kitaawe. Sigambye cho mama. Naye obuzibu obuli mama. Kati mikwano jange itandika kitio kugamba. Itandika kitio jigamba. Nti ate mama wange. Nti ate tukozo. Fuwanga nange njagala okuwasa. Kati ugina bisasanya. Anti ila bajabitegeira mbira gobi ogira. Laba ni wikogira. Sigi. Hey mama leka. Leka mtereze pesa na we. Pesa terevu. Na yale bintu mene kambi koreko. Katulabe. I'm going to go to the house. Kakati ochokula nkugambe linda ko nchiroze ko kati nawe welabi ati gobango yogera nange to nyiganga nyose kase kanga mu ati na sala tele ati mose ka lini nyike chacha falagi ne araba mbera sagara kunyiga naye kati olaba mbera ne banange iyo na batandika kati jime duri yagenda kujana kana ke nge mpulire sanyo ne mama sina do mwana Sina deti. Sina na au kaina. Na ye kanjiro wazeko mta. Kati o. Nino chesta nabati. Oreo musajja. Jewadamu fumbiro. Siye tata wono. Siye wono. Na yewe muga amante ebintu biretenu. Kankubuli de woto birete makamunu. Mubufumbo wote muli mikisa. Mama. Katolabe chimu ga mama kisera chimu. Hey, anti katoli siye tata wu. Tata wu mutufu yonu. Katolabe musajja wa mugama ati ono si mwana wu. Na yeye nini ya soko kungama. Nti si wangi. Nange na mugama era si wu. Yava kucho kugama okumwega. Beba manye mufamire ya wewe. Beba manye vye chikabi ya wewe. Webikola. Na ya tenga nange narinda. Omwana tenya yu. Tokama mama mbufumbo wafumbi wako tata woyo. Ne Richard Iboka. Na fumbi. Katinawe tombuza nyo. Racho ya garo okumanyo. Oli mbega. Na ena we nuwamfuki dechambika. Racho mbuza nyo. Gwe mwana. Gwe gendo kufama robo. Mbuze mama. Kupanga vyo kula viswaza buswaza. Hey. Kama kubuze. Bambuze. Mkugambi. Atawa ina no. Ewali chadi. Mamlage kunyenya. Mkunyonyola. Ewali chadi. Nabera nga yonga. Tata wona avude mkomera. Nga mwagala. Na enze visere vya. Omchala ya gabu mwana. Nse mubi sera byange byonna byonanga bwe mbitegeera olubuto nalufuna ya watata wumu. Mbese, wala byokola gye bitutuusizza. Ana ito manyira nnyo zambale simanyi byamuzeyi. Mutuswaza buswaza buswaza. Chichatesa nyo mtiwa. Awe do nyiga, ino waseka seka. Kakana! Omusajja omuleete wano. Ono ye kitaawe. Kamutabani. Ate nekirala. Ye ma. Nye mbikola kuna ya atera. Siva wano nga tondezeeko. I'm not going to be able to do it. Kitanga. Tono nya kitufu. Cheno nya mama. E. Kati Richard gwe nabera mmaka ga Richard, tata wono yali mukomera. Naye gwe baamuta. Ne nkola ki? Nembanga bwe mbere wa Richard ne wa tata wampita angamba nono obuyambi. Naye bwe nano nango obuyambi. Ne mbera naye. Era okukakana ennaku zange nga bwe nzibalanze omukyala. Mba mmanyi era mba ntegeera olubuto taata wono ye yalumfunyisa. Kyekyo ky'otegeeza maama. Kyekyo kye ŋŋamba nkubuulira. Wabana abamu nnyina ze byaddala ku taata. Oyo mwannyoko ate ye taata. Oyina okukimanya ekyo. Ate ka nkubuulire.
Richard yoyo yajja oyo ono bwenalinga kuduka tata wono yajjanga nyone kuduka wali nyonyonyo echiche yajjanga olwensonga namuyinanga ko omwana teyayina busobya yangandetira nobuyambye wali wange tongamba olyo msajja kwetu ayitanga anko oyo anko yenyini yoyo yoyo yali tata yitatawo kozi ya foli muto bambi sikunenya ya foli muto te wamutegera bulungi oyo ye yali tatawo e yali mukomera ekegezo no mwanyinaze oyo mwanyo neyo mwana mugambe ebintu abirete wana ayagala bitwalira licha didicha lyo mwito nzo lubuto nalufuna kutata tukakasa tutyanti tatawo oyo ye tatawo oyina woko ku sente obatwale ku msaya anti owulira kikuluma nnyo kikuluma owulira ofa oina wako kusema watu wa chini mchisa chini na uwarabie ukogere baby uwarabie ukogere baby uwarishi wao yogere chitu bana nterele kwa wondi ori mani vunyo uta maliri nongo wadi na wovoli muni vunyiri nomba wadi wati mumani lonsare lonsare wangu kubira makagangi nienda dugala kuruma bufi kubufi nchegeze yada le bintu baba ina bili itawa wano lonku baru jindu gale nkulage Ngolumulage. Mama nkoye bitu byatuswaza. Kati zaba nkoye. Mama nkoye. Fulumo ogende no musajjo ofune jo mtwale wali chadi. Mtwale kale wali chadi. Nkubuli da mazima to siri wala. Oyagala mazima genkana wo. Laba nno be katunula. Sima nyi jova ba to de bakuwadde yo kusente kwa malira ke jogo otoko nako nakamanyira. Laba nno munne bwatunula alinga agenda okuziika. Omwana mabukide. Kati obade agala tuganze. Ona tuwe tuguzono. Wata ina magazi nangu. Kati ze bin kwatako. Sanje mukuru nda ekatere. Ah, ze bin kwatako. Ono sinyafe. Ono sinyafe. Nako bwe bakera kumachane batuzala babiri. Nonya nyoko omula. Ali nono oyu. Gena mu. Rwagati nda chakugamba. Gena mu stense nono nyo. Rwagati nda chakugamba. Nda bade mukazi goswaza. Chintu chonyuma chinene. Era chinyi. Kati Richard wa mugama tuno simu anawe. Nawe tuleke. Wamugama tunusi. Watu wozeseza datwakoye. Lwe mtu kwa mulago mtu tagula. Mtu ane njuma mwajizimba mtu tagulira. Yalu mugenda. Wachite mugenda. Ono. Okubanga ya yekara nenyina. Echo chimanyi kuburundi. Nga wachi si chimanyi. Kare yukatunu. Ono no vuma chitao. Zeno goma nyina nkuba. Yaku sabikoru yi. Kambuze. Nkuba polise kutuwa liyo. Kambuze. Omwami owebi levu goleta. Ogena mugamba nti tata wange yona tena muvuma. Ngani tata wange? Kati ogena mugamba. Mama, nkoye ni kitaawe nno. Kati kakati, kiri bwechi. Byoyogera obadde osagamu oboyogera kitaawe. Kati ekitufu kyagala kiriwa. Kati ngamenti gwe kitaawe. Kale kati kale gwe kitaawe. Omwana na Richard siya mzara. Ero jambuze ebe. Eba kigambye dda, bela ngo omuntu omukuru. Omukazi ya gambye dansi. Wena onja kutemolu. Neba nakutera kwa neno nolugero nabigamba. Kati oyagala nkole chi. Fedafa kenyine tubye kangi. Wabaga chimanyiko. Hata kize mbaga chimanyiko. Nga ulete uno mama ya voku ngamba. Zenange nekanzi. Nuhi chuna wakwela mudaro obongo. Nyo la duko ulimu nabu. Manyo. Zeto manyira. Chicho ogendo kola. Aa zeto manyira. Andi chicho ogendo kola. Wabado inacho ya galo gamba. Gwe chicho ogendo kola. Chicho. Wabado inacho ya galo gamba. Msajja gwe chicho. Zeto ne manyiza. Wachi tombi. Mungo tocha ini da dako dara. Wate na kamu. Wachi oise mbate gera. Nenda. Wachi oise mbate gera. Noja mufaba siru. Temwe kaza. Mama ebitu nyo kola. Temwe kaza. Wena ye tuwala nechi momo chino mufulume bweru. Tomvuma. Wale chimbo kuvuma. Tujja kuvuma. Tonchikugamba kati tomvuma. Tujja kugalira. Kwanza chande seto nachitegera. Sebo, sebo. Tosi walirako. Oli munju ya fe. Tujja kugalira tukubenduru tugamendo mubi polisi tujja kutwala. Kati kakati nyabu. Ensongerie mbadde nsaba. Bwechiba bwechitu. Obulya bulungi nyo. Njagala chimu. Richard ategere nti uno mwasimu anawe. Sebo, oli mukuru wa chika. Ah.
Chenja gara. Richard ategere nti ono sichi. Wegenda yu. Gendo koloko. Mwobango choke de kweta asa. Ona sobolo kufune bitu. Wegenda yu. Uli aburu njinyo. Katino mbitu wale walicha. Uli aburu njinyo. Omu kaza gambi. Kwa sirika nawe sirika. Ye kwa geno muwasa. Osuse wani komye. Gwe. O ama kole miyo kula mulire. Kati. Ensonga zo. Weziba nga zile medua okusoti ingiwa wanunga tulifika. Omuwala mwole. Chile geza chigenda bela public. Enye chalo. Genda. Na bantu bategere. Twala. Ntigwe. Ne mutabani wo. Mwagwe nyoka. Mwa utara. Era mukore ebyo. Ojitake. Wani alikuti. Wani wa mzade ya tayagala mwanawe. Wani wa mzade ya tayagala mwanawe. Ono mmangi. Mama wu. Ati wanwe banzana. Kusara wu kore bine bine. Yabano. Tukikola na we woli. Nsongeri emu. Genda wali ewe. Wuli abu njinyo. Kubila. Abudu. Aji. Iwakama njiwa. Wuli abu njinyo. Geno mkubile. Kati mkubile. Omugambe. Ajia tukte. Kama mkubile. Mkubile ajia. Omugamba ajia tukte. Genda. Kama mkubile ajia korechi. Leka. Buli chimu chukwele wanenu. Mm. Siwe chino. Kati agenda kuanjula. Mama. Tola mtoveda wekaza. Tontisa tisa. Sili mkutisa tisa. Tola mtoveda wekaza. Oveda we sindi kitu. Nevi na ebye chisiru siru. Ebye chigwa kwa kwa kweda kwa yogera. Nga tupigase nevi yange ebye chisiru. Leo kuchimutu kena banga tuchituka kukome kerole yacho. Bamujite. Waniyamuwa. Sina we mfoniramu. Ulea bulu njinyo. Neze kuburi na zeni musajia. Atende muvubuka ngabwe. Nyoko ono ali mukono nera budde. Katika nko. Ali mukono nera future. Bola byennyonoleka. Oli mukumala bisera byo mu bintu ebita kugatta ko. Kankubuze. Njagalo lowoze menundi emeka ebili. Oli abulonyi. Gojja kwera banga ategera chimanyono mukaza inachi. Oli mufumbo e. Nchimanya inachi yakutombuza byatisi. Kankubuze. Gwe sirika. Ebya familia ya ebitukulumira wa. Sirika. Gwe. Ono no musajja yazetu manyi. Seba tusirisiza na mbabulira. Oli abulonyi nyo. Mama wale medotegira. Wakwata omwana ono nomuunza. Nomukola bennabyo yakala. Nali nawe. Kati chechi kwagazisa mutabani wu. Ani ya gamenti mwaga. Chi echi kwagazisa mutabani wu. Kakati wobo uli. Chichigwe. Chi echi ono. Oli mbega. Mbo chi echi mkwagazisa. Oli mbega. Oli mbega. Ensonga zoko na zini mkusu wazabu swaza. Biku wati lako wa. Mbumulira. Ye kakati. Mama una ufati. Ati chichefa. Chichi, wewe matanga fuzi. Kwa tu mani ya mukaluma kanga fuzi. Mwami Abdu. Mwaji. Mbadde noyo mchala. Ila tubadde mu makagani. Na tatu wa mchala. Agama ndi mchala. Obuzi wabuli wo, yane problemu edi wo. Mwami na bulichimu ono. Muganda wani. Wase nyangi. O wadala kubata tatu wabwe yomu. Bulichimu ze mbadde yo. Tata, nsagalo nkaya nye bulichimu chengu gamba wechili. Baby, bwechiri. Ne video, nzina, uli abulungi nyo, ezira ganti, mama wono, ne mutabani we, oba muganda wono, beri gomba. Bagara na, yi. Sega woli, sinyo sewe tuyo yogira. Chengu gamba nchi kakasa, botunula wano bulichimu, sichecho. Kwa mutabani, ale nechirara. Ye ma. Nye piko lako na yate ilan, sifa wanonga tonde zeko. Katika kala mkuu leda. Joya galo kuyingira mu obero mukoddomi nze njogere bigambo byange bisembayo obulambu bwange bwa makuru nnyo eri gwe n'abantu abalala abakyanjagala siddayo kubanga nange mbadde nkubiddwa ojifuna kati kiri joli famire yatabanguka wobukkiriza otwala omukyalo oyo omuwase mugende maso n'obufumbo bamwe
chiri joli. Bobango cha inechele chisinga kawo, bili nabyo mikono jo. Na yenze, yeyo, sida yo, ukule kango mpade nsonge matiza. Sega, kensiri ikiri dewano. Badendo waze bintu binji. Chensa zewo. Tugende fena. Tugenda waji, waji olaga. Bali batabangu seda. Uwoba tide, nze siba tide. Ogenda nachi. Njagala tugende tujie bitu ya mchala. Ati ogenda nachi. Nze kinyini nawe ni mchala wani. Nze tombala. Baby, tugende fena, opakinge kesi zozo na. Nebi wandi kuhobyo na. Lwaki temwelekere zebe na tudda yorundi. Lwaki lwale. Katudda yorundi dize mkazi wange be mutwala singa na muteeka munonge na mujjawo. Kala tana abileta di. Mwe muri certificate zozo nazo okuti mutikira bichi bichi bichi. Ayine bintu ebinaye jokola. Kati omusajjo twina genda fena. Ogena mutande kota. Kubane mama we jali. Chikoze bulungi. Titata jali, mama jali. Kujifu laba mama yeka. Kaline tata babanga jali, chukoze bulungi. Ngende fena tujie bitu yomukazi. Mkugambia omusajja ali violent. Aira agenda kula uu. Evi nsasa hii. Hisiga uu. Uinga hata ni musajja. Kati uu. Kati uu. Masato yambala gachi. Uli musajja. Abudala. Siri mutiti. Saka la nyebi ntubi ya antaru. Kakati nze gambi. Uli mwana muto. Miaka ali miaka asatu. Mungena miaka ana. Uchua tajia kusi nza buongo na manyi. Sijia kuata mkazi wange, kumuba bubi, gaba mrumonde mwende mwende mwende. Tosobala kukulia mkazi wa yongoye funa uza asobula jiranga kuzisi. Nevi wandiko ya sobera kuhunga na abe mbikule kukuzi. Tunja bichi mayo with time, ubango inaba abantu wapa kuwele kila kuku. Toliwo. Tumbala. Toliwo. Tumbala. Sili muno. Tulabaga njeru alero. Sika watile kanao kutitira. Tosobula kuhani ila mkazi uo. Kati zicheche sena mwani ilo wange. Uno, ndina ye, katuwache simuru wani ili ya. Chicho yogira, kwecho. Tuzi ya vitu vya mbamba ya ite. Hii, ya vitu vya abia gala. Na yate, ukusinzi ile mbela jetulese waka. Nechi badeo lwa kubanti kutu badeo, na ye lwa vidabi. Zingamba, so ketu chivu obudde. Ah, towali chivu obudde. Kwe tuna chivu obudde. Nebile, juu kila wangamba wa soma. Katibu onotu kiogenda kusabwe mduwariro, okuwa mwini wagenda kula gayochi. Tuzo katichu ya mwabude, tuja kuda. Toye na genda lero, echigwa chigwe. Omuchara oyu, omuagaza achi cha mangu. Obebi ndo biagaza, mbade mayo omuchara gubado singo kweta agama. Segawa. Ngambi ya mchala wangu. Omuvubuka wanakura. Kwa wanga tosora kungamba. Bino bienda bie. Ye tata. Ye muami. Ye muganda wono. Ebitu ya mkazu ngevisigari mnyombe yayo. Nedda. Sinza chikiriza. Bulichimutu ina chige yoyo. Kati omukazi anea geno mkua. Ogena mwega bila. Kati family chige ngeena mwega. Ani tata, ani mama, ani muko. Gwochiraba wawo. Ye mama, ye nazara, ye tata, ye muko. Gwole wechi la vijeke echo. Na inga chengu gamba. Umusaji aliva yorienti. Tujia kuata gana. Sigenda kuya ambako kuchindu. Gwe tugeno mpelekele. Mda kuje vitu ya mkazu. Mienda kufuka kutu usawaka. Ujeyo bintu. Sifudeyo. Na inga atitua ibada chukuru urundi. Nidda sili. Katufugetu soro urundi. Togala hu. Okule kangu ngambi. Ntitugenda waba mchialo wa kuje bintu. Tetuda waka. Sega wa tetuda waka. Okule kangu nga matugendu wabu wa mchika wa mchala. Oyakaro na kakasendo liwa amanyi. Kado liwa amanyi. Tugende tunabila boruvani. Nedda sebo. Okule kangu nga matemoka tujivuga tujituwala wa mchala. Jitulagakati. Teri kugara hu. Tukiriziganyiza. Emoka siganyi. Siyangi. Ni ya te chodja kunko. Chodja kunko kakache sagara. Sikumani kachi mateyo. Woma nyinze. Tugenda kunona mitu ya mkazu wangi. Wachi tubireka yo. Okuleka unga manti ochuse mwato katugende fena wa mchara tujie bintu. Sagara bintu bia antaro na bufujo. Si utaro si bufujo. Tugende. Bwabati bwabati tugende na togara wo. Abudu ngena kutu wala uomu kazi. Aha. Gwana mwantu wala nonde kao. Zerisi kari njibie kwenye. Njibie kwenye. Uwechidi. Njibie kwenye. Atenze kaya. Tugende. Andi choya kaya. Iii.
son so far. I'm going to get it. Mama, what's the name of the child? What's the name of the child?
Mbade ngeenda kuteka mko ku kitiba kubanga ndabo oli musajja ine chirevu oli musajja wa kitiba. Naye nsaba ensonga zino tujja zidda ku musoke mugenye. Ah tulengeza nyonyo. Musoke mugenye. Bate mama. Abu tujantu genye. Ngaba mate gende chinade jogera. Mwachu ulite umunono umwana wa mzalira wano. Gono. Musajja kwenye. Situra mwono mugenye. Abu tujantu genye. Sweetheart. Ingila mwenye majebe. Ingila mwenye. Mwetomba wawo. Dabando wake mwenye leke sako na. Teka manyiti jekala kwa usule. Mwenye sako situra mwono mugenye. Abu tujantu genye. Ganda gawa baby. Mwakama wangi genye. Sweet. Na yes, Nse ngamba ngende. Wetova wa. Igendo litebi wetova wa, wefuruma. Wefurumenda ngewa na mukasa. Sebo furuma. Ama baby gero pake ngewe sugende lwachi. Umutima mulungi furuma. Ko ndio furuma yakasaje. Furuma. Sina awe. Musaje. Umutima mulungi. Ngewe mukasa wa nuna mukasa wa ngewe. Umutima mulungi tonzi jako wa furuma. Mama, omwana otwala wa mbili koko wa musa. Furuma. Baby jangu tugende. Sebo mfurumene mulungi. Furuma. Baby jangu tugende. Baby jangu tugende. Furuma. Baby jangu tugende. Saka. Mukasa wa ngena naye. Mukasa wa ngena naye. maso nokubanga bitambula. Yes, tugenda kuberanga tusabukula program ya fe mpya nakulwa lero sinchia lwalero nemba jukizo kuita ku 0 musamuzire 9 mukaga 9 8 5 2 kwena tawanyizibwa brado houses nawe ayagala kusera kuwait. Yes, itakweye namba nawo musajja ngambutufu amanyi matono tujja gabustinga gajja kweyongera sobolo kubanga matu muno naye asanyuka mulubera naye eddagali ne nobera werwe gwanga lisobola okubanga likutuka ko eddagala de tubatuke nokuwa bulirimu eri detoxifying omubiri mbutufu noberawo mu musayi gwo muyonjo organizo nyonjo rensonga organizezo bisere bisinga wesanga nti eddagala limumia ni limukozesa. Sometimes ili etobutwa mumirija mwe. Katinga wetaga okulongosa ebyendabyo amawugweko kosa na chitwa nise lymphatic system kosa noru susu. So mujiumbile nyele dagara lijaba kola bulungi nyo. Kale katulinde chitundu chafe choku vile otanika programu ya fe mpya.